What are you gonna do? I need a ride. Abalabi ba Johnny Wiki. Party eyokutano. Linda ko nga mpapie. Bwento wetanika bulijjo. Soka tudeke mapega. Abalabi ba cinema. Musoke muje. Hey ladies and gentlemen, banizo kuchona ya Feno Enjoy Dr. TV angle ne host Dr. VMP. Welcome to our movie news updates. Sigemba hapo li week nga makunganyiza mauli agaba gatambu demu week yona. Wabula gano guna ange speed jendese na ange mburi ya gandhi bubi. Ne before we go any further, muzikirize soke mbawe samu emitwe mikuru ya jigarimu. Without wasting any time, ketu jitandike. Waluwe tuwade, kanta andikireo. Abalabi ba John Wick. Erese party yoku tano. Neba akita bebata demu. Wallahi na wogenda kwe unya. Amber Heard, njogera kumera. Eyazanya mu Aquamani akasoka. Eranga njogera ku ex wa Johnny Depp. Gwemanyi nga Jack Sparrow. Katina alira kunsiko. Rwachi. Rosa Salazar. Njogera gwemu manyinga Alita. Eyazanya muka Alita the Battle Angel. Mave muambi. Chente geze mu yise mu what the role. Agenda zanya mu firi muchera party. Chi. Wobo manyo sharinga password ya Netflix si? Making a sure inti wale tiyo kati nzi juvu kubange bijia wegendeleze ne game endala ndoza wa TikTok mujima nyeno game yangi jenda bagamba jensi ngo kwa agara kati nino na yo bagenda jikolera cinema. Bucha rubanga lwa mindi oruganda andu jeyo. Abalabi ba sinema lero bekala kasiza nga bagamba nisi tegeza neba siri walirako bayino ku making a sure inti bakola season yeddako eya filimu yabwe je babadde balaba. Kino choba aba filimu ki jizure bananga bino nebisingawo byonna ketubirabe mu maulire gaffe. Let's go. Mananga baliba cinema baniriza kansubire muri bulungi musibye bulungi musuze bulungi muri bulungi bane wiki ya mwetambula bulungi oba weekend ya mukisinza obola bi David yeno Dr. VMP nga bulijo nabagamba mbakunganyiza mauli agabaga tambudde mu wiki mu movie industry banange manji tovula video yeno mbanja agala nebera nenjinyiganyiga mne ndoza ebituuse nga tani kwango bawanga mu wegaba wafuluma yasa twagama nyinganga ta osinga ngo kulinda wiki kubanga nange ntuko gakulanga gende se yate ge manji. Now without wasting any time, ketutandika maulire gaffe. Banda emulaka Gotham Knights. Kanoka siri kali ku CW eranga ka DC. Actually ka siri kanoka kyatambule sawe eranga kaina season yemu. Gotham Knights olugambo lubadde lugamba nti DC tegenda kola season ya kubiri. Ngewe nsonga zayo nga bulijjo. Omanyi kampuni zino lukola series zino muzo gusazaamu series z'abantu. Okay, series za wa filimu zaabwe according to what they like nga baina nensonga zaabwe. Na yate kakati abalabi baako we bagudde kugana amawulire kati nno beegasse gasse ne ba planning okwekalakaasa era bakoze campaign emu kwe badde yamaanyi inga wosanga ekipande kyonna okuli Gotham Knights nga bakiranga oyina okwekubiza w'ekifaananyi oba n'okolyawo video n'otekako ebigambo ebigamba nti ffe twagala siri yaffe yeeyongereyo. Twitter yakutte omuliro oluvanyuma lw'ebintu bino fuluma. Era ng'abamu ku bakitabaayo gwe bayita Misha Collins naye we gamuguddeko. Ha, bannange yasanyuse naye gatta ku campaign. Banne videos nyingi zifuluma ku Twitter. Nyingi nga bw'okiwulira. Buli w'olaba ekifande kya Gotham Knights. Actually bw'oba ulyanga n'oba tokisanze. Osolo creating ekikyo no making a sure nti disefu n'obubaka buno. Abatanala paka Gotham Knights, akano kakuwata mchipuka cha Gotham, Batman yafa. Batman wafa, nga umanyinti yomu kubakuma Gotham City okubangeri mwe mirembe. Kakati no, abacha asinzo tunde njaga, echipuka bagalo chediza. Polisi egendo okuno onyereza, kubani abata Batman, bazula bakalupriti abamunga abana, nenga tamanyo abalenzo babato. Omusango kugendo kwetola, nga adopted sani we, omamutabani we, gubaita Tana Hayes, chidaga, ndi alabika yeyamuta. Katino siye ka,
Umusogero okudamu okwetola negulaga n'omwana omulala nga naye era alabika ye yamutta. Kakati bano abaana babatwala babasibe. Njukira bano abaana be baakwata mulimu mutabani wa Batman oba adopted son we n'abaana abalala nga bazadde baabwe ba enemy ba Batman. Kakati bagenda basiba bo nga bo beekolamu omulimu oba batoloka mu kasode ya police beekolemu omulimu batandike okukola omulimu Batman gwe yali akola baneye kasufu gwe ky'oba omanya kalungi naye nga ky'oba omanya DC omulanga yaguulidde. Tugende maso kuzimu ku some of the upcoming movies. So Bad Boys 4 na bagamba abagobera channel ya Feno nti elimu works erefulume sawa yonna. Kakati kugamwa gatugudde ku meza nti Rhea Seehorn na ye bamugase mu filimu eno. Abatamanyi Rhea Seehorn ono omukyala yomukubaza nyakafilimu kwaita Inside Man the Most Wanted aka 2019 and The Shaggy Dog 2006 akupazi ba aka 2022 ne I Hate Kids nomulala bungi. So Rhea Seehorn actress mulungi so bamwadde omulimu. Kakati tugende kuga Netflix. So Netflix kansoke mba jukize last year yafulumye ekirango n'egamba wobo manyi osharinga password yo egenda kujjako ngegamba teri kuddamu kusharinga passwords kuba subscribers abalala kubanga ogwo omuzina kati weeguli nze nsasula Netflix yange password nenji waka blaza wange Breezy nenta kumakwoyo nenji wano omulala nenji wano omulala nena sharinga Netflix netafayo nenga atebe ekola loss nenga beba manyi okay business ye baba kola loss. Kakati Netflix negezaako okuwoninga omwaka oguwedde era negamba egenda bajjako. Kakati we yayisa etteeka eryo omwaka oguwedde ha ne mugamba mmwe musaaga abantu baba ne babagamba mumanyi lwaki zi Disney zaagwa mumanyi lwaki zi Paramount zaagwa lwakweyisa bino bya kisiru tugenda seba abaana bakola campaign yawo ne beekalakaasa Netflix yagenda okulanga ekintu kitandisa okugikubanga basubscribe atandisa okudduka neefulumya note yamu negamba bannange bino tebyabadde byaffe yabadde ensobi. Kakati nno olwaleero evuddeyo n'ekiwandiiko ekipya negamba bw'oba omanyi osharinga password egenda kuba ekukyaginga dollars 7.99 oba 99 buli mwezi. Yesobola okumanya nti password yakozesebwa gundi negundi naye ku package gy'osasula yonna ogenda kuba osasula mmo ngera oyongerako 7 oba dollars 7.99. Oyinza kugamba enaamanya etya egenda kuba etrackinga wifi yo wokolera email yo gy'osayiningisa in neraba etambula emirundi emeka so eyina okubanga ekucekinga in buli mwezi. Aba Netflix kano kabadde kammwe. So tusooka tugere ku firimu ezikoze sente bifanga tunagenda mawulire gaffe ag'amaanyi. So worldwide wetwogerera Guardian of the Galaxy 3 eyise mu miliyoni olusanvu eza US dollars era nga ate tugenda ku global box wonna wamu yakakola miliyoni 7.3. Teri bubi. Fast X ku global box so far yakakola miliyoni 5 eza US dollars era nga ne Little Mermaid wetwogerera jukira yaguddwa wiki ewedde era nga ku lwokuna lwe baagigula oba ebeera preview night yakola miliyoni 10 eza US dollars naye ate ku opening day that is olwokutano lwa wiiki ewedde yakola miliyoni 3.8 ku opening day era nga yaggulwawo mu theaters oba ebibanda 4,320 worldwide neekola miliyoni 3.8 era nga ekiriwo n'okubala abala okuliwo nti eyinza okukola wakati wa miliyoni 12 ne 13 munaku ezidda Kenya kubanga weekend yemwe ddako mulimu Memorial Day mu America eranga esubirwa okola sente enyingi mweze nnaku eranga tuchali ku Little Mermaid yennyini. So ba reviewers baji kubyo omusumali naye ate fan base nejisima era yajuwadde cinema score fan base teri bubi nabagamba never believe what reviewers say about movies kubanga buli muntu aina test ya movie ya njawulo nze filimu enkoli yagwe neeta kolera. By the way wadde okimanyi nti emyaka 18 emabega Madagascar yayingira mu theaters ka animation yako kadala. Hello, are you my family? You don't have a family and we're all going to die. Sorry.
nga tuchagendera ddala maaso kakati no Terminator endala James Cameron atukakasiza na tugamba Terminator alimu juwandika eddako era ngegenda kujesawa yonna na yate apozi nzemuko lwachi jukira abali mu generation ono tuchimanyi nti AI yefuze buli kimu kakati jukira Terminator eno yemu ku filmu ya predicting a future kuvanga yakatandika era ngebintu byotandiso bira bako nti machines is taking over the world sawa yonna James Cameron agambye nabadde mpandika Terminator nensoka mpozingamu nsoke ndabe AI development jeriko mu real world kikyeri mukola kubanga bino byayimu ku bintu byenali predictinga era nga tandiso okulabikako so Terminator dako eyinza okulaga ngeri so real oba okulaga nti future gye yapredictinga tugituuseemu Terminator endala essaawa yonna ebejja naye ng'ate nabagamba mubala bamulya gaffe agaggwa nti ye nga Schwarzenegger oba Arnold Schwarzenegger yatugamba nti the franchise is still on but nganze Schwarzenegger nkomye so ye tetumusubira kudda mu zi Terminator and still about movies ezigenda okujja Mission Impossible Dead Reckoning Part 2 bagambye yemu ku filimu za Mission Impossible egenda okubanga ekyasinze obuwanvu era ngegenda kuba ya sawa bbiri n'eddakiika asatu mu mukaaga tukurosingeko tusooka tugendeko mu kampani yammwe gye musinga okwagala abasinga bafollowers bange njogera ku mavo so Sammy Raimi olugambo luvuddeyo ne bagamba nti yagenda okudirectinga Avengers Secret Wars. Sammy Raimi yagenda directinga Avengers Secret Wars. Naye gw'ono omwami omumanyi ye kabaka wazi hore saawa eno lwaki kubanga ye yakolera Evil Dead 1, 2, 3, 4. Ngamba Evil Dead yafuluma mu 1981, 1987, 2013 ne 2023 eno esembyeyo era ng'ebadde one of the most successful horror movies of all time. Ye yakolya Spider-Man ezasooka 1, 2, 3. Nyo Spider-Man ya 2002, 2004, ne 2007. Ye yakolera era Doctor Strange in the Multiverse of Madness ya 2022. Nakolera Evil Dead Arm of Darkness ya 1999. Ye yakolera Drag Me to Hell ya 2009. Ye yakoledde 65 eya 2023 eyone kuno kuchano yaffe kweri. Ye yakoledde Crow eya zigonye eyo mugijjukire eya 2019. Ye yakoledde Kauma ako ka horror aka 2022. Ye yakolera Don't Breathe eya 1 ne 2. Uriya filmu ze yakakola. Ye yakolera Boogeyman eya 2005. Nakolera 30 Days of Night ako mukajjukira ake bimenke byali bijjanga ekiro mukafaka mwakalinga katosobola. Ngobudde ebuziba nga season yeyo wetuuka kijitwalye ennaku endala asatu okuddamu obudde okuzibuka kakati bamugambye mukama wange Avengers Secret Wars yagenda jikwatako. ejja kunyuma bannange abazanyi ba gemu kansokenga bawe Diablo 4 egenda fuluma eyo gemu naye ge tufunyeko mu trailer yayo finally amaziga gaffe gamaze ne gaddibwamu jukira games ezisinga bali muzikolamu movies and they are making real and they are really doing very good abalabye The Last of Us kasiri kachikubye perfectly abalabye Super Mario one of the most animated movies from games of all time yachikubye nechigala kakati Diablo bali nera chogeranga sakani ngamba baba zidamuze nyala bankole Diablo kubanga yolka guje enejja kuba adventure kaguje finally trailer yayo efulumye olwaleero eraze nga parts zirimu abantu abali live era ngezo parts zikoledwa kabaka ya directing the internals ngambe ya mavu kubaita Chloe Zoa ye yakoze parts zineza abantu olugambo ne lufuluma ne lugamba inti Diablo enzo kwati wako kabaka oyo director yenyine yakola internals luchi ali mumbu mewe luba luze osaga dokusaga ngale runda gena ku mauli ga fe abiri agasembayo agachasinzo kubaga akaguje banaye the Witcher
party dako elimu kolewa elange sazo na tuogelea bali mu Afrika chifachi mtu wana tugamba bali mu jizanya na yete tutelgedeko echisinzo kunyuma nti Dolphland Green Kabaka agenda kuba mwali kaguje noyo habula angabichi agenda by the way Dolphland Green walo na malagemba denda vya kuna hendo zanjaga ba mu full ama uri agafaga na abagazeko ti ano diswaziniga mavo yandi muwana yo mulimu kubanga yafunye buba kuchaliwe Sylvester Stallone njogera ku Rambo okwapiyaringa mu mavo movie emu Guardian of the Galaxy 3 era yandi muwo mulimu kale kabuda ku kinyusi sa fecha lero oh nedda kansoke mba tuwaliko wano katono muzikirize muna ansonyowa. So, Rosa Salza, niwe kweya zanya, Alita the Battle Angel, mavo, emuado omulimu. Eranga agenda kwa kitinga mu Captain America, New World Order. Jukira na gambi Captain America, New World Order, boba atandiso zanya, tebali zebi ino writer's strike kungwa au, yataandise. Eranga kugoma maulia ginabawa last week, iti Seth freaking Rollins, njoka na kwe saweno champion wa WWE World Heavyweight, eranga kisipi ya chitu gulo mujeda, e Saudi Arabia, ya China, bamu wa omulimu. Eranga gamba anti agenda kuja, abere omu muzi group jibaita the Serpent Society. Uemu kuzi group sesichia sinzo kubonja unja Captain America comics. Ngabagenda zileta live ku cinema. Era walumu chali wangomwe ya ambu za Seth Rollins agenda zanya party. Mwuri agangwa saaji gamba. Agenda zanyire dela party ya gayomu. Alimu Serpent Society kubaita Seth Volker. So agenda zanya Seth Mune. Eranga Seth Volker. Mweyo society abaza nyanga andakonda. Jukire Serpent Society. Abantu abamu. Webaba nyiga, bafuke bie bisolebe, bisapent sebewe, like it. Kakati yes Seth Rollins, ajaza nyanga andakonda. Kakati Rosa, yoru gambo, rugamba, nti ye, agenda kuba azanyanga Diamond Back. Eranga na ye, aliyomu kuba Serpent Society. by the way, chibuza chino, she receiving any special TikTok people, nti, Steve Rogers agenda kudanga Captain America. No. Steve Rogers engabo yagizza wansi. Eranga Anthony Mackie oba Sam Wilson akuzanyiranga The Falcon. Yajanga Captain America. Officially, yalabika konga zanyo role. Abalaba Falcon and the Winter Soldier. Officially, we yafukira Captain America. So, Rosa Salza agenda kuja. Abatamanyi Rosa Salza angovude kwa hita The Battle Angel. Ye yakuzanyira ka filimu nga Brand New Cherry kano kafuluma mwaka gwedde aka 2012 a Bad Box yalimu aka 2018 Maze Runner zona njogera kuya 2018 ni 2014 ni 2015 zona yalimu aka comedy kabaita Chips aka 2017 yalimu The Divergent series zona ezata ni kam 2015 mwali ono omuwala so career ye erinye step eya wagulo manyi mavote kuita no sigala chechimo so congratulations to her. Now, tugene kumaulia gafageti nyusi. Tuanikene aga John Wick, tuanikene aga Amber. Tuanikene aga Amber. Amber Heard. Ndoza mwali mwamula boyo mchala. Yali aza nyanga mera. Mu Aquaman. Oyo yali mukazi wa Johnny Depp. Simbanga nudeni. Na yono mchala sebo ya vayo. Na tuwala Johnny Depp mu. Mukoti. Ora domestic violence. Jukira abazungu chikwatagana domestic violence na dalango li serebu. Atengo omukazi akulopye. Chiba serious nyo. Jejimu kumisango. Musajja wange. Jonathan Majors gwemanyi nga kanga jatoba najo. Webatu ala Johnny Depp mu koti. Nkunyumi zaachi muganda wange. Na ye ya luzi nga pulichimu mutraye ya soka. Jukira Johnny Depp is one of the most talented actors mu Hollywood. One of the most talented omanyiru wachi. Ono ye mwami yeka. Gweba ito gendo zanya filmu. Yena gamba chimu gwe kwata script yo. Gwe kwata vyo yunuo kuogela nzeri yange vijindekere. Ye script ajitunula mwomu rundi gumu. Ebi siga debyo nabye mula veo vye mula vayo gela. Gaya vigambo yu muva mutwe. Na yenga avela kumula mwa. Neba directors wa manye. Elaye wogo genda zanya na ye. Bakulabuli la wo. Nti making a sure anti gwe vigambo vyo vikute. Ebi oli vireke. Na yenga avela kumula mwa. Chokati with that talent jaina. Unomwa mitaina yu wade awadi nemu. Ero mwaka gwa awadi za 2021.
ensi yonna yali ekimanyi nti finally Johnny Depp agenda funa kwa award olwa filimu ye eyali etunzo kamala gye bali bayita Minamata eya 2020. Kunyumiza ki ego omusango egwagwawo bane Johnny Depp teyafuera bali balina omujja mu awards kakati kiki yakola. Ono omwami naye no yetaaga okuba hero Hakimu agenzo bikola owa PSG ngono omwami yabikola. Ono omwami mu 2022 omwaka oguwedde webamala omusinga omusango ogwo ye naddayo n'akola apiiru n'afuna kaaroya akakazi akageza akazibu n'abagamba nze omukyala simukubangako guno omuze gwakunziba mu ssente kuba bayidhawo yali aluzize ssente nnyingi ng'omusango gudda mu kkooti. Omusango guno n'ogwolaba gwatoba ne gutambula obukakafu ne buvaayo nti Amber Heard amazima yali awaayiriza Johnny Depp. By the way, gye mbadde sibagambye mu process y'omuwaayiriza ekifaananyi kya Jack Sparrow oba erinnya lya Jack Sparrow Disney lyeyina neryo yali erimugjeeko nga tebakyamuyita Jack Sparrow ng'erimugjeeko. Munange omusango gugenda nga kizuuka nti Amber Heard omusango yali awaayiriza Johnny Depp. Munnange kyekyabaawo nga kkooti eragira Amber Heard akompasetinge Johnny Depp miliyoni 15 nga bazimuwa ng'abawagizi kati nno bavaayo ng'abatandika okwekalakaasa. By the way, guno omusango gwagenda otambula nga Johnny Depp oba Johnny Christopher Depp oyo gwe mulaba ng'aliko support ate mainly yali y'abakazi. Ono akita ayagalwa nnyo gwe ky'oba omanya. Jack Sparrow ayagalwa. Johnny Depp kumu bye yafunamu yasuwinga Disney olw'okwanga otuuka conclusion zinga tebannamanya era naye yino musasula ssente. Amber Heard abawagizi nga bavaayo beekalakaasa nga bamugamba we batamuggyamu Aquaman ekyokubiri The Lost Kingdom tebagenda giraba. That is the reason lwaki filimu eno eruddeyo. Kubanga DC yalowooza ebintu bingi. Omusango gwagenda okubaawo nga filimu yaggwa dda. Naye nga beebuuza, tuddemu tugizannye oba tumusangulemu. Kubanga era omusangulamu mubanga bagenda okuddamu okuzannya patisi ze. Amawulire amatuufu gagamba nti alabika akyalimu though we are not that sure. Naye ate we twogerera Amber Heard yadduka mu Hollywood era ng'abeera Spain gy'abeera ne muwala we gwe bayita Ona yeekweka eyo era ng'olugambo lugamba nti tasuubira kudda mu Hollywood essaawa yonna very soon. Alidda naye tali sure obuswavu bwaliko bungi nnyo. It's not what you did, son, that angers me so. It's who you did it to. Who? The fucking nobody? That fucking nobody is John Wick. John Wick! Musoke mujje. Finally, part 5 kukakasiddwa nti egenda kujja. Ku bimu ku bibuuzo byensuubira, John Wick yafudde, John Wick yafudde. Listen to this and listen very good. Omu ku bachairmani aba Lion Gates Motion Pictures Group gwe bayita Joe Drake yabadde kasimu akamu ne site ezimu ezimu okwesigika gye bayita Comic Book. Natukakasa nti John Wick 5 erimu all stages of development nti erimu kolebwako natuwadde mwaka ki era Lion Gates netukakasa nti erimu gaziya John Wick's world erimu gezaako jigaziya so tugenda jifunamu bu series nga buli related ku John Wick nga the movie ne filimu ezenja ulonga sisiri. For example, guno mwaka gwennyini nga 22 September 2023 continent egenda fuluma. The continent najibakolerako dda bali ku channel yange ya TikTok nembagamba egenda kuba ekwata kuba assassins neja kuba mbiseera bikadde so tugenda kulumba nnyo ku hotels ezo ezi hostinga ba assassins bonna
tugenda focusing out era kaja kuba mu format yo road adventure ne si ziri ziri enkadde nnyo abalabazi gangster squad muba mu kitegera kyenjogera ko film format wetyo continent ejja kuba efuluma era ngeno nayo era mu John Wick world so ejja kubaawo John Wick gye yava. Then spin off ya soko wa filmu egendo soka mu John Wick world bagenda kuba bajita Berlina. Berlina egenda kuba ekwata ku assassini omu ayagala okuritayalinga omukyala naye bagenda muti oba bamutira famire ye oba mutira famire ye najja na revenginga era yeyo filmu Berlina eriwo mu biseera bya John Wick nga akyali assassini nga tanina ritayalinga so ekyo kiba kitegeeza nti Berlina mu biseera ebyo ne John Wick yali waali era tumusuubira omulabako akicuwale ayinza n'okuba John Wick gwe baatuma okutta famire ya Berlina ng'ovudde ku kya Berlina eyo yennyini nga yo firimu tusuubira ne firimu endala ssatu ezeeyongerayo mu John Wick spin-off. Okay, kakati John Wick awayinza okulabirako jjukira John Wick wanu etandika John Wick yali tayalinga okuva mu bwasasini era nga mukyala we yali afudde n'amulekera embwa n'emmotoka nyokati alabatala part 1 ekyo mukijjukira nti John Wick atandika ate okubeera okuyiggibwa katabanika mafi y'omu kajja ewuwe ne kabba emmotoka ye ne kabba ne katta n'embwa ye ate ng'embwa ye mukyala we yali agimulekedde so kola revenge mpaka nakati John Wick w'akomye ye by the way nga tukyagenda mu maaso obadde okimanyi muno John Wick the movie eyo siri eryali erinnya lyaye ttuufu John Wick filimu originally yali ayitibwa Sikon yerinnya lyayo naye buli interview gye batwalangamu Kylian Reeves ajogereko nga bamubuuza ku filimu yaabwe jja nga ye karakita ya John Wick yamukwata mu mutwe nga kimu bibiri afilimu yaffe ejja gye bayita John Wick sorry Sikon ne interview eddako angati batwogera ku filimu yaffe egenda okujja gye bayita John Wick kakati like erinnya ne likwata nnyo mawulire nga baba bagamba filimu ya Kylian Reeves gye bayita John Wick nabo ne kibakwata so Lion Gates ne tulawansi ne gamba jeri wachi tuwemenya. Tujuwele dala John Wick. Enamu ya filmu ya Scorn. Tuwachimanya bulungi nti John Wick amanya gama tufu. Yali ayina kuyitibwa Jordania Jovanoviki. Aha, filmu ya John Wick. By the way, anga sina galawo. John Wick by the way na yobali mjikola mu game. So very soon, we sunge okuzanya John Wick. Ine jaku nyuma. Mom news coming up very soon. Erangu bade televizion piko dotula TV. Obali mupya, babe, please make sure that you subscribe make channel ya Feno. Naka deka notification okatete ko so that watu miss gagulira neri bali good day wo. Tugateka ko wano. Aba Monsterverse video ya mwesemba yo finally egenda kujja the top 10 monsters in the Monsterverse. Kulom kaga lweno wiki yenyini insha Allah. Tugenda kuba tuji dropping top 10 monsters in Monsterverse. Dotula VMP, erangu bade ku dotula TV. Ah, shit.